wama waruta tiyavachi gumizanti yenkende kunaru wangu atana bakufuka nkanga waozetu waranke jekubuta anti ya wali omuwemba na ama enje wegaligule ndolido ndaba kekanyomero nanta guwa buomi nanta guwa marambulango mkwano gulu suku songa nobude bubuwa mutambuze wa ya ukanina nechisalabwe atilasa wengire wakuma chisule nze ndi inga matabo agaka mkungube okubali ingiza hako nti mutiano noyo na jemusinzi lukuliriza kumutala bukoto ne miridano wano akade kalabika mwengeri echi dede ne wankubade ngembira teyo likanyonti osanga wanaba o echi inzo kufamubile nange chikapu nkede na chalukota sichi amusaba bujia galami demuluengu atunulida ama jira na yenga chilimu pungula bitambo osanga jinatukida kunsanda yagano ngate muna baku au kana na nante gorora awonye okwezi ngobu gulebe mudodo lima umwende umwomo umwomi mwipapre za maulire kucha abongela tose guka ni yuga check so tasty tofune yuga check sumakaya sana yuga check sumikaya oma yuga check kasapune tuota yuga check sumakaya yuga check 20 years of serving Uganda kudachi kasatu ezaka ita kusawa bizi nezaka omera bosi olupapulo lwitwa the new vision dwensose the new vision una wandi sewanu na agamba nti abange omukulu wechitongole ekitereka ensimbi za polisi yavumba gidwada basatu abalala bakyabulizibwako na yebigambe byotolera ku ofiso ono amazo kunekera obulungi mu koti na atekako ne tai bibi no wano ugenda bisanga muno nti wono yakwatiddwa era jja kumulaba mukulu ddala mu sako ekitongole kya polisi ebigambo ebikwatagana Dickson Kamugisa wono byamuleetedde dda okutunula embebere ng'omukulu ateetimba ebigambo bikwatagana n'obukumpanya kujingirira ebintu n'ebirala ebigwa mu kiti kino tikakati yeeyiye amanda mu mbugo enkya ya leero olupapula lwa the new vision kyeruvudde luwandiika ne lugamba nti bino bikwata ku Meja General Benon Biraro eyavuganyako ku bwa pulezidenti wa Uganda juzi mu mwaka gw'2016 Meja General Benon Biraro omu ku baalwana olutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza ku gy'obukulu 62 kwe yaserengetedde ekalanamu onajjukirwa nnyo bwe yavuganya ku bwa pulezidenti wa Uganda n'ebinji ebimukwatako ku byo gye yasomera emyaka gye n'engeri gy'agikozesezaamu byonna the new vision takujuliriza mwattu bwona omwesomera ebisinga mwogendo bisanga dabayo the new vision wuna awandise n'agamba nti ensonga ezikwatagana n'okugaba ebitabo naddala ebigenda okozesebwa mu kusomesa abayizi mu sini yeesooka mu nteekateeka empya biibino kutandika wiiki ejja wali wano omukazi ojja kumulaba ayina byannyonnyola wano bamuyita Grace Baguma annyonnyola okuva mu kitongole kya National Curriculum Development Center ekiteekateeka ebyamasomo wano mu Uganda si walanye ekyambogo wano okumpi n'ekibuga Kampala muno mulimu amawulire amalala gaagano ono agambye nti Pulezidenti Yoweri Museveni abuulidde Ssaabawoleza wa gavumenti n'agamba nti mulwanyise nnyo ensonga amyuka Ssaabawoleza wa gavumenti mulwanyise nnyo obukenuzi mu Uganda eno ebigambo ebiri wano ojja kubira ba Pulezidenti Yoweri Museveni wuno wano ayina bwe yabadde ayogera nabo era n'ebisinga ku byo biri muno mu lupapula luno kabona eyabula gye buvuddeko yasangiddwa mu bitundu eby'essoroti ebikwata ku mwawule mwesigwa ojja kubira ba wano Yisaaka naye nno engeri gye yasangiddwa mu bitundu eby'essoroti n'engeri gye byogerwamu biibino byasoose kuba matankane ng'ez'abaseveni naye oluvannyuma ate ne bibaako engeri gye byakutte ekkubo eddala mu lupapula lwa the new vision era mugenda okusanga amawulire gaagano wano gagamba nti biibino wano waliwo puliida wuno akyali mbulakalevu ti agenda kuvuganya ku bwapulezidenti bw'ekibiina ekya UPC naye bamuyita ani ono ojja kumulaba wano wuno Omina n'agamba nti naye ayagala akwatemu mu kibiina ekyakulemberako Uganda enfunda bbiri kati amalala agali wano lwaleero gaagano ono awandiise wano n'agamba nti waliwo abasigansimbi okuva mu ggwanga erya Amerika abaasinkanye Rebecca Kadaga akubiriza olukiiko olukulu olw'eggwanga ne bamuyitiramu ebikwata ku ngeri yaabwe gye baagala okusigamu ensimbi naye n'ababuulira Uganda bw'eyimiridde eyavuganyako ku bwapulezidenti wa Uganda Samuel Walter Lubega Mukaaku wono naye kati yeegasse mu baagala okuvuganya ku ntebe ey'obukulembeze bw'ekibiina ekya Democratic Party wano mu Uganda
kati amalala agali muno gagano onawandise wano na agama ntibaba na wavubuka bawe liadala kanana batendekedwa mu ngeri ibayinza okwongera muwendo nadala ku nsonga y'ebintu ebimu gama ngeri bilime nebifukira dalala ebyomugaso eri Uganda ati na mawanga amalala kati ngeri jegali ya manji agasinga kugoga agano gwono somera kubanga nange ngaita mu lukwakwayo mbwaliwe ekibinja kyenziga ate kinene dalala ekiyesoze Uganda nga kiva mu gwanga lya Kenya nibaleta abajasi bejeri ya UPDF babano banono babano nga bakutte bomba bagandi kulune nzige zina atugwako dabayo ebigambe ebirale biri wano bibino wano waliwo ne moto keteke dwako ebyuma ebiketta nebirale bigwa mukoe lino bagandi nzige zizino zayo lekedde obukiika kono obwegwanga nezira bikwako mu district ye Agago ne jina ye Kitigumu nibaleta ne kifananyi wano kikino wano Omara Atubo ona ate yazati ya mu byenzige naye ono musanga mu wano kakati ne bakuleetera n'abalala bangi ko ddala naye emiko giri ebiri jombi gikwatagana na nzige kakati amalala agali muno olwaleero gagano wano onawandise n'agamba nti ebyobusuubuzi biyimiridde bitya mu Uganda webukeredde olunaku luno olwaleero ono n'agamba omulala n'agamba nti lwaki tuteekwa buteekwa okuddira ebigambo ebikwatagana obuwangwa bwaffe ne tubiteeka mu buwandiike mbwe abantu abaliddawo ng'emyaka giyise bo balira baki era balifuna ki wabula nga waliwo ekiwandiike mu byo The Daily Monitor awandiise wano n'agamba nti amasomero gasoba mu 14 gagano tegagenda kufuna bitabo ebikwatagana n'enteekateeka empya y'amasomo eyitibwa curriculum bagamba nti enteekateeka eno bibino wano jabirabe jiddwako akawuwo nti etandise olusoma luno eneesomesa abayizi omusi eyasooka olwono n'eyokubiri egoberere mu ggwanga lyonna nga basoma amasomo 12 11 ku go gonna nga ga buwaze gano enkumi ennya gagenda kukola gatya ekyo ky'onoosoma muno bw'onooba ng'obikkudde The Daily Monitor Major General Benon Biraro eyavuganya ku bwapulezidenti wa Uganda wuuno yafudde yazaalibwa 1958 yafudde 2022 ku myaka 62 egy'obukulu bibino wano jabiraba bangi kubaamwogeddeko mulimu abajaasi n'abalala abaweerezaako naye naye ne bamwogerako ebigambo ebirungi ebiseera bye eby'ekinnamagye n'ebirala byagwa mu kkowe lino ye Biraro anaaziikibwa ddi onoomusanga muno olwaleero olabe byonna nga biwandiikiddwa ekirwadde ekyakookola ekyamugye mu budde nakyo bakinnyonnyoddeko n'engeri y'ennaku ze zaasembyeyo kabona wuno we mukono agamba nti baamuwamba naye baakwata muntu mulala bwe yatuuka eri ne bamutwala abasajja ati ne batandika okukaayana bokka nti yono si yono yeye si yeye kati n'ebirala ebiri ku Reverend Isaac Mwesigwa ogenda bisanga muno mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor ensonga ezikwatagana akawuka kali akatumiddwa COVID-19 ogenda biraba wano coronavirus nti bibino wano jabiraba obulamu obuli mu kibuga kumpi ekifuuse amatongo kati ogenda kulaba ebigambo ebiwandiikiddwa wano bibino onoobiraba wano okuwandiika n'okusunsula abayizi abagenda mu siniya ey'okutaano kukuno kwatandise ti naye nga kutandise nti wabaddewo engeri y'obubonero obwessalira amasomero agamu ne bulinnyako abalala ne gasigala nga bulinga buli abalala ne galinnyi ne gakendeezaako katono naye byonna byonna ogenda biraba bibino wano kati mu lupapula luno enkya ya leero ne bakuleetera ebifaananyi by'olutalo olw'okulwanyisa enzige mu bitundu eby'obukiiko obwa kkono n'obuvanjuba bwa Uganda ne bagamba nti jiri ya UPDF lino limaliridde okwambalagana obukanzu n'enzige kaakati no Uganda egenda kuyitayo olukuŋŋaana lw'amawanga gagyetoolodde basale ntoto ku biwuka ebibuukira mu bbanga ne biri ebirime by'abantu n'okuteeka abantu mu mbeera ey'okubeewanisa emitima kaakati abakugu balina kye babuulidde gavumenti kubikwata ku nsonga eno Daniel Toroitich Arap Moi eyali pulezidenti w'eggwanga erya Kenya yaziikiddwa akawungeezi akayise ku kyalo Kabaraka eyo mu kyalo gy'azaalibwa ekisangibwa mu bitundu ebya Rift Valley eyo mu ggwanga erya Kenya nti omukolo tegwabadde gw'abantu bangi nnyo nga bwe kyali kisuubirwa kubanga enteekateeka yonna yakolerwa mu Nyayo Stadium abantu ne bamukubako eriisa evvannyuma ebyabadde Kabaraka bibino jabisanga mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor kubanga lubireese muno lwaleero ne bagamba nti gavumenti yiina wano ebikwata ku nsonga ez'ebibiro n'olutindo olw'eisimba wakati wa Kayunga ne disitulikiti endala ey'e Busoga bibino wano babikuleetedde ebikwata ku buwumbi bwa siringi 12,000 kyolo ye kontulakita mbwe gavumenti ekyakutta ensimbi ze kiki kino omulimu yagukola namasambala oba gaali gadibengalye
kati amala lagali wanulwalero gaga amantu waliwa akambe akasangibwa motoka ya kanyamunyu arangibwa okutta omuntu mbega awuna ina byanyonyodde wano kakati ne bakuleetera ne bano olupapula luno nga lugamba nti wuno omu kubakulira saako ya poliisi yavumbagiddwa abeeko byatebya oluguudo luva e Kabuusu okudda mu bitundu ebyerweza si wala nnyo wano mu kitundu eky'ekibuga Kampala nti lwo luno wano lutandise okukolebwa naye nti abatambuze bagenda kuyisibwa makubo amalala oluguudo luno lusobole okukolebwa obulungi nab'entambula eyongere okubanguyira muno olwaleero mu lupapula lwe lumu ogenda kusangamu amawulire gaagano gagamba nti ababbi baayingiridde amayumba agasulamu abakozi Makerere University muno olwaleero mwe bawandiise ebigambo ebigamba tebabano baba na balimi mu district yeruweru batukize ensonga ekwatagana okulima ennaanansi muno manjiko ddala naye gogenda galaba bwe gayimiridde ndaba wano mbaka Karuhanga agamba nti obujjanjabi obukwatagana n'ekirwadde ekyakookolo nga bwakuwenjeza mu kiwato nga mazina kale nno agasinga ku go gaagano wano ono n'agamba nti bwe mba mwagala okulwanyisa enzige ezoogerwako nti zaalumbye Uganda mweyambisa alipoota ey'enzige ezaalumba mwaka gwa 1933 tejja kubayamba nnyo okwaŋŋanga enzige ezaalumbye ku mulundi guno kati amalala agali muno mulimu ag'ebidduka n'ebirala n'amasomo abantu ge basomye ne bakubuulira n'ebirala bingiko ddala amakampuni gali muno agakoze amagoba n'ago agagenze gafiirwa ebyemizannyo bitotoogana ng'obukolwa mwattu naye onoolaba ebikwata ku nsonga ezitali zimu ezikwatagana n'emizannyo ndaba emizannyo gya kriketi okufuumuula mmotoka ndabamu okuzannya ogw'omupiira ogw'ebigere n'akunyumiza ki oba nendeka ki So tasty, tofuna juga chips suma kaya sana, juga chips suma kaya oma, juga chips kasa tofuna tuota, juga chips suma ya singa. Yugachick, 20 years of serving Uganda. Chemba nkwata olupapula luno olulala Bukedde, enchi ya lero Bukedde ya Kedde na Agage. Wuna wandise wano n'agamba nti omwawula azuuse ne bamusaako akazito ndaba w'ekifaananyi kya Ssaabalabirizi agenda okuwummula ow'ekkanisa ya Uganda His Grace Stanley Ntagali alina omwawula ono Isaac Mwesigwa nti yamusanziddwa mu bitundu eby'essoloti eyo mu buvanjuba bwa Uganda ono n'agamba nti bamubuuza ebibuuzo 12 beddu biraala afudde n'ekirooto eky'okufuga Uganda kitalo ebigambo bikwatagana ne Major General Benon Biraro yavuganyako kuba president wa Uganda juzi mu mwaka 2016 bibino wano babireesi kakati no bakuleeteddeyo ebigambo ebirala ne bagamba nti abokkaleerwe bibino wano jabiraba ebibakwatako ne bagamba nti Moi aziikiddwa mu bitiibwa mu makaage Kabaraka mu ggwanga erya Kenya kati ne bakuleetera ebigambo ebirala nti abajaasi battidde omusajja mu lubiri kiki ekyavuddeko bino onookisanga muno olwaleero mu lupapula lwa Bukedde Bukedde avudde awo n'akubuulira ebirala n'agamba nti omukuumi asse omuntu abatuuze ne bookya ebikajjo by'omugagga yiika wazindaba 6 beddu kale nno embeera y'eno omusirikale alaze byebaasanga mu mmotoka ya kanyamunyu nga bamukutte ne bakubuulira ebirala biibino wano ojja kulaba ono embizzi ze ezimwawudde n'abatuuze be Bwayise omwana afiiridde mu kinya kya Kazambi wuuno wano olwaleero onaagaa nti okufuuyira enzige ekujjulidde kiki ekireese obuzibu bino wano omwana omuwala wuuno abuze awaka poliisi y'e Mende yatandisedde okunoonyereza ku bikwata ku mwana wuuno ojja kumulaba ndabayo abakolera ku nguudo bwe bafunye ebifo mu katale ku bwereere poliisi eyingidde mu nsonga z'abasuubuzi bano baayodde ebintu by'abakolera ku nguudo byonna gyabbisanga wano mu kibuga Kampala twagala gavumenti etuyirire obuwumbi wabundaba bubiri beddu baba n'wano abasuubuzi ojja kubalaba kakati ne bakuleeterayo ebigambo ebikwata ku bulamu ne bagamba nti asiika obulamu tassa mukono ne bakubuulira ebigambo ebiri wano ono agambye nti okunoonyereza ku ddagala lya siriimu epya kugenda kutandika kakensa Ponsiano Kaleebu wuuno wano ojja kumulaba ava mu kifo ekyobuwuka ekikola ku buwuka obusirikitu entebe awo ekya UVRI Uganda Virus Research Institute entebe
jaja wabana akede neda galariri na waweko vya kubulida agami ente chikakarachi jobutu wa mubili enkoli mbe yambo olubuto kubana amanyi nata bonde ila songe mpumumpu yambo kutele zana bana nipakubulida anti mfodo yine kaza mangwe chuundu ntikakati ya kutemi yako ya gara wambazi akuwade chikolo ne ataku weleko neda gara katibiyo noja bisa angamu nuruarelu karondo ziu noja kumulaba wano Buganda Land Board na mulangira Semakookiro nga bakayanira ettaka lye Kawala Kasubi olwo abatuuze obusuulu babuwaani oludda olwo kakati ono n'agamba nti Valentino ey'omwaka 2019 buyazza bujja laavu yaabwe mbu baagenda okufundikira nga loove eyengedde okulinnya kati muno olwaleero ng'ogenda obisinga obisanga onaga nti omwagalwa awo tomutonera ekimuli ekya pulasitiika mbu ekintu ekimuli kiyinza okufuula ne loove eya pulasitiika kati ebisinga ku byo nze nkuzigiridde byonna mwe biri express editale mu Uganda Cup Van P awera kuliisa banenfufu ebusiika wano ne bakubuulira byonna ebiri muno olwaleero byonna mu lupapula lwa bukeddwa nange lwe nkuzigiridde kati ebisinga ku byo genda mwalimu abaagala okubba omuyindi balina zi under ne zi over lwaki teweesomera lupapula lwa bukeddwa oyo ebisinga ku byo n'obisanga oludda olwo Mutayi Habimana Augustine mu Uganda Revenue Authority Kampala mukadde webale kuwuliriza Nabisere Merida ekigulwawo mu kibuga eky'ewobulenzi mu district ya Luwero naye webale kuwuliriza Mutayi Padre Rumanyo ku Glory Electronic Sounds ku Cham Towers Kampala Road webale kuwuliriza Lukwago Moses Kamusungu Sungu e Toronto Canada naye webale kuwuliriza Mutayi Ziwache Yune director wa Progressive High School Eruweru na webale kuuliriza banange na akalojira bino ndabikanga atuse ku ntemerero kati bwe bankeritanyi emazogo okkomba ebibombo ere gufundikide ebisigadde nsawo zammwe ziziba ziramula jukira nti omunako yeegulira yali akawera temudda mu lubojjolo olw'omunako agamba nti sijukiza mugagga ngera alina kyaliira muli agujuba bw'amaliriza okulya yebbaaga ekizigo akikubba nkoona.